mwantaddewo kintu kirala nti kyennakoze, mwantaddewo kirala, mwantaddewo kirala, nitoyinza kuddira olw'okuba election petition ebalemye okuyimirizaawo ne bagamba nti kati kabafumbe kino, kabafumbe kino, Ssegirinya tumukwate tumugalye tumuteeke mu kkomera. Amazima ga Katonda muggulu, tumukwate tumuteeke mu kkomera. Nemukola embeera bweti bwana ba bwana Kidandala ng'oli ne ttiimu gye mwakikoza nayo security organize olw'okuba oyagala ekifo kya Kawempe North. Bwekiba kifo kitwale, bwekiba kifo kitwale. Lwaki otwala obulamu bwange? Lwaki ebyobufuzi oyagala otwaliremu n'obulamu bw'omuntu? Abantu abafiiriddwa abantu baabwe tebana Ssegirinya nga balaba yali mu bintu bwe biti bye mumpandiikidde. Olowooza baba bawulira batya? Baba bawulira batya? Olowooza baba bawulira batya abantu? Mikwano gyange giba giwulira gitya nga giraba muntu bamutadde ebintu bwe biti? Abantu be tukolagana nabo, bakwano bange abanzikitirizaamu, olw'okuba mwagala ekifo kya Kawempe North Kidandala bino bye muzzeemu. Nze nasirikanga ebyo sibyogerako nga nasirika. Neno ogamba nti tumuteekako kino ekinene abeere mu kkomera olw'okuba oyagala entebe ya Kawempe North. Oba entebe ogitwale, mugitwale, kuba ebbanga lyonna lyembaddewo. Nze mane sirina kifo. Mukama wange Kyagulanyi yampa ekifo kino eky'obubaka bwa paliyamenti, nanga Ssegirinya savinga abantu, savinga abantu. Naye ekifo nze manyi ekintu sizza mbino byonna, kifo kya bukulembeze nkimanyi bulungi nnyo, nkimanyi bulungi nnyo. Tewali kirala ntebe ya Kawempe North. Abasajja bajyagala bagamba Ssegirinya kufaafe oba kufaafe, nekwo nza okuddira kino kino kiteeka munno. Nze namanyi agogera gye muli gadde gambuze baganda bange, mbabuulira mazima, temundabangako Ssegirinya ng'akaaba, tondabangako ng'akaaba, temukirabanga nako. Nze ndi musajja mugumu, n'ekino kinsusseeko kuba kirimu obulamu bw'abantu okufa. Nze mbadde ndaba abantu embeera abantu baffe gye bayiseemu ab'e Masaka. Nze omu ku babadde bakola zirayivu nga njogera ky'e Masaka, n'okaaba n'owulira nga n'amaziga gakuyitamu, ne kati we baanoonyeza wonna nga kibuze, ne bagaa Ssegirinya tusobola mutyo muteekako ekintu ekibi ng'ate kinene? Bannange kino ekintu tekimuyita kya kusaaga, kintu kinene nnyo ate nga kibi. Nene mukinteeka ne mukigamba nti Ssegirinya ali mintu kika kino? Nze ebbanga lye mbaddewo, ebbanga lya myaka 15 nga ndi mu politics, neddira mu charity kuyamba bantu baffe banyigirizibwa, bwe ndaba akaaba ne ŋŋenda, bwe ndaba anyigirizibwa ne ŋŋenda, bwe ndaba gobagobye mu nnyumba ne ŋŋamba muntu olwaki bamugobye mu nju ng'ate nnyina we nsobola omutaasiza ne ŋŋenda. Bwe ndaba maama azadde naye ng'alina abaana tewali abayamba ne mbayamba.